Vanessa kom sogar fett und nalovale bei der Wein. Amanya nicht war sie in sein Nalom, Kavala, Namidembe, Balam Sisoko, was so in der Nebo. Elam Katukanokini, Muskitsen Benga Banjurida, Omsun Somrunji, who Tamsa may so Bazena. Hello, Oyo, Yenara Ganalvale, Banded song, O good Taku, Gokuvi, Yelan Bevasa, Oko Kumila Kumu to the Fabuno, Namoy Abapia, Elan Tubaniza. Nimbanga kusaba soka obengo subscribing uba oli tebi gambo bino gabikolira liking a picture fe sharing amalobozi kana bolira ate obenga tewela bila kona kuna application ben sinzi de ku sosi chwa milembe excuse me evuga basese onako ingeli jaluri olusufu na fetusazeo onako ralero tulueyo kuramwe okubanga mumanya ensonga enkizo enyedala Gatete tukwatako, oba oli mulonde, oba toli mulonde, ensonga eno olunaku lwaleero gye tugenda okubanga tusomesa munnange kyali kwetaaze ogiwere ddala amatu ate n'obudde bwo. Nkimanyi nti gye binaggwera ojja kubanga ogigyemu ekyokuyiga. Musikirize embenga omusomesa muddeza akazindaalo abenga akulambulira kiki olowooza kye tukuleetedde olunaku lwaleero. Okomye ku mukutu gwaffe. Hello! Kakati basebo ne banyabo tutuse n'omulamwa omukulu ennyo era gwe tumanyi nti kugenda kutereeza ebitundu 9/10 ku byonna ebituteganya mu bulamu bwaffe singa tunaaba tukitegedde bulungi kino nno nga kyekyama kya jjajjaffe Walumbe Amazima mangi nnyo gatukisiddwa ne tupanga tetugategeera era nga tetusobodde kugamanya. Naye ekituufu ekyenkomeredde kiri bwe kiti. Jjajjaffe Walumbe akabonero ka kasookera ddala kakulembeza ng'atambula kuba kufa. Ate lwaki tukuyita okufa? Okufuula embeera. Tukozese akagambo kali kateera nnyo okwagala. Okukubanga yesirikidde ali mukatunduke akasengalamidde yesirikidde kakati twine ensobi ze tukoze fenga abantu oba oli mu lubaale oba toli mu lubaale naye nga you fallen victim okubeera ng'omukulu ono agenda kusituka ajja kubanje akulume akukole byonna ye nga bw'aba ayagadde nga toyinza na kumanya odde ewamwe mu kikaba kugambe Ntifeye, wafete vili iyo. Biyoyo gede, wafete vili iyo. Tumanyi je wabikola shi. Nubikola te tubikola. Nukubikola te tubikola na ifere. Tumanyi gweje wabija. Goma nje wajia shi. Evi intibio. Na inga nawe, tosobola kutevereza. You can't. Atenga ze zine nsonga. Nsonga ze tukola. Ze tuita ensobi. Ezikolwa kumukulu ono. Zitandikira wa. Nsonga zino. Zitandikira wano nga tuyina abantu baffe oba si baffe naye nga balwadde. Abantu bano ababeera mu bulwadde buno. Naddala ndowooza ababuwangaaliramu. Ababuwangaaliramu. Betugamba nti kati aliko bait. Abo babeera batandise okuyingira ekitundu kye. Era bwe munaaba mwetegereza batandika okunnyogoga ebigere. Batandika okubaako obusannyalavu obubayitamu. Amakulu nti olwo omukulu aba atandise okuyingirawo. N'obubonero mu nju buba bwatandise okweraga naddala ku mmwe abamuli around. Yeah. Era singa olaba nti bano be bagamba nti gundi amuli ku lusegere. Batera okugamba munnange we yali anaatera okufa. Yangamba bw'ati. Babyogera. Babyogera. The last ones babyogera. Era obubonero babweraga. Yeah. Ate ebiseera ebisinga. Wayingira una fefe nyine abali mu nju atuaffectinga mu ngeri ez'enjawulo kisinziira nti otudde mu buyinza kiggwenga gwe kubanga abaana ayina engeri gy'abayisa omukyala ayina engeri gy'agenda okumuyisa n'omwami tugambe ng'ona afiirwa omukyala wo era oyina embeera ekutuukako gwe ng'omuntu ng'omuntu oyinza obutamanya nti ye bwetyo bweri naye nga somehow Wabana aba mukadde wo oyina embeera ekutuukako waba mukyala era waba mukadde w'omwami embeera ekutuukako most of the times ne wabeera jjajjaawo nga mubadde so close
embeera etuukawo mu buli ngeri yeeyoleka buli omu. Okimanyi nti ne bw'aba mukwano gwo yeah. naye ng'abadde mukwano gwo nnyo yeah. era osobola okufuna akabonero. So wakyala n'abaako gw'atwala kibeera kizibu gwe obutamanya naawe aba yakukyalidde ebiseera ebisinga. Kati awo wenyini wenjagala tutandikire Nalongo. Weewaawo. Nalongo. Wanche. Njagala obuulira abantu bano. What happens eri abantu bano? Omanyi mu ntandikwa bo Abaganda bayinanga enneeyisa gye beeyisanga ng'omukulu yabakyalidde. Ne wabeeranga wa muliraano kyabeeranga kizibu omukulu okyala mu maka gano gwe n'osigala ewuwo ng'oli ku bibyo otya otya kyalo ate oba olaba kuno ku kisese nga kuliko etteeka totema bikata nga n'otobibyala okay. kubanga omukulu bw'anaakyala ojja kwesanga ng'ennaku zaanaamalawo ojja kuba tobyadde bikati toyina mulimu gw'ogenda kukola toyina kati omanyi omulembe guno obuzibu ffe ffennyini bwe twereetedde twatandikira ku nsonga ze y'ensonga lwaki olaba nti asitudde nnyo amakanda asitudde nnyo obusungu abedda baamuwa ekitiibwa ekingi ennyo era ky'ova olaba abakati bagamba abo bakitijjisa bakiyitiriza togenda tuleetera byedda essaawa ya kaakati w'osanga omuntu nga niyibba we wano ku muliraano afiisizza oli n'asigala ewuwe sinakindi n'agenda n'okukola naye ng'ate bba abaganda baamanyanga ne w'oba oyita buyisi ku mutala n'osanga eyafudde tosobola yitawo amakulu gaabanga ki nti nako kennyini akatiko tekayitwako kati ate oyita otya ewali omukulu kaakati Nalongo awo ewali ekyama Abaganda kibataabuulira baana anti bwebwo obuzibu ky'ova olaba wayina ng'otuula n'abakadde n'osobola ng'okumanya bo olugero lwe bagamba nti eriiso ly'omukulu kubanga bano abafunanga omukisa okubasemberera abazeeyi bano baababuuliranga nti munnange ffe nedda omuntu we yafanga twakolanga emikolo bwe giti ne bwe giti ensonga twazitambuzanga tuti ekizibu okufa tukulabira wano kumpi naye tetumanyi ki kiri mabega kubanga omuntu bw'amala okufa omwoyo gwe ne gudda wali wabbali ono gwe tusigazza wano asitukiramu amaanyi agaakabaka awo wennyini we wali embeera weesingira ddala otabuka kubanga omuntu nga bamaze omubikka ng'amaze okuvaamu twalibadde twebuuza ebibuuzo bino wammanga lwaki ebiseera ebisinga omuntu wamala okugolola kyateeka bamubikka oba wano oba wa teri we bamuleka ng'ali open mwe golooza kyavaawa omukulu ono ayina entambula ze engeri gy'atambuza ensonga ze nti amakinga shuwa ebikolebwa e Uganda bikolebwa mu Europe kwegamba ali international there is no way wogenda kugamba mbu gwe azaaliddwa jjo juzi luli otugambe mbu kati guno omulembe guli digital butufe twasiba mu analog this is the problem basiba mu analog mbu simanya tetukyasula ku bitanda for crying out loud mwafiiriddwa weegalise ku kitanda kwe weebasenga omukulu ali mu ddiiro bamubise gwe oli ku kitanda amakulu g'ekitanda ogamanyi wemuvaawo nga mugamba nti omuzimu gwalemera mu nju wemuvaawo nga mugamba muwulira ebintu mu nju wemumala nga mugamba mbu babasindikira amalogo owulira gundi yatusindikira wano ebintu most of the times ffe abaleetedde zino ensonga naddala gwe ampuliriza oba atuwuliriza awuliriza amaloboozi gano ebiseera ebisinga ng'omukulu akyaddewo ate gwe waalifuddeyo nnyo ebiseera ebisinga ng'omukulu bamuleese mu makaago waalikoze otya kubanga Nalongo tetujja kiraba lulala okay. naye ng'ensonga enkulu eri nti abantu bano abakaabakaaba nti kabaka yannemerako kabaka yannemerako emikolo egimu gyalibaddenga giggweeraawo mu prosesi eyo yeah. n'omubikiraawo
Neba baba bakimanyi nti kabaka. Bakugambye n'okugamba nti muganda w'omuteeke ko olubugo. Mubiko olubugo. Nga lwaki? Mwesuuluddeyo gwa nagamba muganye n'okugula. Abamu ge bayita amasuuka. Nti gundi naye munnange yateekayo akasente ne bagula ne babika. Gw'olowooza obike eno bode. That is the problem. Balowooza nti babikono aliwo. Sebiseera bisinga. Oyo aba avuddewo. Abali mu zino ensonga era nga kyemmanyi. Nti kabaka yennyini. Kakati awo. Kabwejumbira kennyini. Ng'atudde mu katundu kaako akesengalamidde. Aba asirise bwekye era tanyega. Era buli kimukolebwako asigala asirise. Si bwe budde bwagenda okugambira munnange eyo okola nsobi. Bwe buzibu bwe twesanga nabwo nalongo. Nti buli kye tukola aba asirise. Era ebiseera ebisinga mu katundu ako mwaba. Fe abamulowooleza. Kati oba tukolebwe bati. Oba tumuyingize, oba tumukyuse, oba tuzzeeko wali. Kwegamba. It is all on us. Natukozesa emirimu. Singa mukiraba nti wava mu katundu kano ke tugamba akajjajjaffe walumbe. Gadda mbwa bulamu. Compare these two parts. Ebiseera ebisinga omuntu w'afuuka omugenzi aleeta abantu. Era omukyala nga yakedde ku makya n'azaala n'aleeta obulamu. Era omuntu oyo akunganya abantu. Kati njagala tukimanye nti omukulu ono muntu w'abantu. Abakunganya mu buli ngeri zonna lwakuba ate mu katundu kali mwakyasinze okuba n'enkizo. Kakati kye tubateerako omulaka we wano. Enneeyisa zammwe. Ngaali muddiira awo mweyisizza mutya? Mumubuuka muuka. Mumubuuka? Mwemuli abambala empale mwatamidde. Kakati bye mwagala bye mwogera ali awo asirise. Ate ddi lw'ayogera? Ne mumuwemula, ne mumuvuma, eri olaba mumunywesa walagi? N'omugamba? Wama chali wango badzo ya gala nyoko nyomwenge. Kuwati onywemu akasemba yo. Oyile domo kuru walaji. Oyo tanywa walaji. Banango omukozi ebintu bye wogira n'ogamba. Ye mama zaka mubikule. Omukulu ba mubiseda. Woli mu authority chi. Okumubikula. Obikula chi. Era chovola babamu. Bete kakete kane bakugamba. Weba malango okungolola. Temumbikulanga. Oba okiwulira. Neffe tuyina olugezigezi luno wammanga. Bamubikkuleko. Nedda. Wali akoyewo. Mumusitule mumuzzeeko wano. Banene mumudigiza. Bwe muba mumudigiza nga mumuzza wano muzza. Ne mumukuba ekigo. Nayiringita. Ne museka kuba muba mwatamidde ebyammwe. Ne mumala ne mugamba. Until awumufu agodde. Ne museka. Ne mugwawo mudiro abakyala we bali mu mpale besibye obulesu ne beebamba. Abaami muli omwo mwewemula we muzze n'okudda ebbali ne mwekola ebyensonyi. Ngaali awo. Ne mulyoka muko ne mutako muko ne mutugamba. Omanyi abantu tebalina nsonyi naalongo. Akozesa ebigambo bino ebigamba. Omanyi nze simanyi lwaki buli wabaawo omufu. Nina engeri gye nfuna okwagala kuno simanyi gye nkojja. Era ebyo ebiseera tolaba mbu mbasaagala. Nenze simanyi we mutuuka kukufiirwa. Funa abakazi ate mba njagala kiggwerewo bakoze ebintu by'akaseego ku ki? Kati tebagala kufumba katogo. Bafumbye amatooke gaabwe n'ennyama. Bazze wano mu ddiiro. We bagaliira. We muliira. Muli ku mufumu muliira kaawe mmere. Mugimusembereza mugimuwunyiriza. Amanyi katogo. Kabijanjalo ne mwoko. Mwabaleese ennyama. Omanyi amakulu g'ennyama ku mukulu oyo. Lwaki mweretera obuzibu? Ebintu bino faaba byeleetedde ne tumuyita omubi. Kakati awo n'olyoka oggyawo ekizibu eky'ebbanja. Kati oba okyali teri mulaguzi agenda kikulu. Ate weesibe ku nsonga za Kabaka mugire ennyanga mukole byonna naye nga mmwe omukulu yabeesibako ewammwe. Yagaana okutereera. Yagaana okutereera naye nga ne we yasobera. Wali ku muntu oyo omu eyali agenze. Kwe mwakolera no sense wamwe owekisiru atasaanidde. Mbola kubanga you're modernized. Bakugambye omuntu ono mumuyiseeko ekinyirikisi. Mwenna abaana be. Oganyo kimuyisaako. And the next thing, bakugamba nti Kabaka akubanja. You didn't do that. Kati bagenda muziikulayo olyoko kimukole. Anti yabalooza emikolo agikola ku kitaawo oba ku nnyina. That is the problem. Wabula kye twagala okubabuusaako ku bimu ku byama bya jjajjaffe oyo
nti ebiseera ebisinga ng'omwoyo guno gumaze okuva mu mubiri asigalawo yenga ye. Kabwejumbira atulawo na taking over. Kyova olaba omubiri ogwo gwe buli ky'oyagala ky'okola. Ne bw'okola otya agenda beera maama nabinene. Bw'ataba maama nabinene babeerawo bombi. Babeerawo bombi. Kijja sinzira gwe nga gwe afuuse omugenzi. Obadde ozitowa kyenkana ki? Yes. Y'ensonga lwaki nti omuntu asobola okulama n'agamba nti temunkola nga bwe muti ne kituukirira naye ng'ali mu ddiiro wali. Yeah. Mulowooza kiba kituukirira kitya? Kituukira lwakuba nti amaanyi agali awo si yeye kati aliwo naye ye aliwo ku impozinga ono kye yaleka agambye olwa recognition gy'amuwa ebintu by'asobodde okukola nga mulamu. Kale Nalongo nze kye neewuunya ffe era tumanyi n'okugereza nti abedda baatya nnyo abafu era kati omuntu ayinza okubasa oba lwaki baabatyanga nnyo naye bo jasi balina ng'okumanya okukira ku kwaffe. Yeah. Engeri gye baamukwatamu kwegamba baamuwanga kitiibwa. Baamuwanga kitiibwa okumulaga nti munnange twennyamidde olwaki nekitutuuseeko. Yeah. Ne babanga tebagenda kwekolako, tebagenda kunaaba, obutanaaba mateeka. Olw'ensonga bwe tubeera mu nsonga z'omukulu oyo tetunaaba. Yeah. Naddala ng'ali mu katundu ako. Lwaki mweyi waka amazzi? Kubanga obuzibu bwe tulina Nalongo amazzi bwe bulamu. Kati okutte tewali bulamu right now. Sengalamidde yaliwo. Aliwo mu katundu ako. Ozizza amazzi. Ozizza amazzi mu bundi. So ogenda situla oyagala situla emyoyo mibiri mu budde buno. Oyagala situla guli ate nga guli we guli olwedde mu budde obwo. Bwatekeze ova bw'okw'amaanyi bwe buzibu bwe tulina. So ky'ova olaba nti ebintu bino bigenze bisoba Nalongo. Ya bisobedde ddala. Naye nga tebwabanga nti oba primitiveness. Abedda baali primitive balina ignorant. They weren't primitive. These people were aware. They were very much aware. Okiraba Nalongo. They knew nti omukulu ono yaabaawo. Era bonna baagulanga embugo Nalongo nga buli alina obusobozi agula olubugo. Nabika. Nabika naddala kati katugeze nti mu luggya luno muvuddemu omukulu w'oluggya. Abaana n'abazzukulu bonna baabikkanga jjajjaabwe. Buli omu yaleetanga olubugo. Ne bamuzinga mu mbuga empitirivu. Ati kati waliwo keesi. Bulidde. No! Waliwo keesi situganye Nalongo. Naye okimanyi nti otuuka mu famire nga muntu omu yaguze keesi. Kati bano abalala bonna babanja bagenda bava. Nalongo obuzibu bwe tulina obusobu buli wano. Obusobu buli wano era buviira ddala wano wenjagala tuteeke essira nti funeral services zaatujjira era zaatwanguyiza omulimu oba owulira bagenda otuleetera omukulu oyo owulira nga baamumaliriza buli kimu so tetumanyi bali bamukwasaganyiza batya era bamutuleetera wano be bamutuwa n'etteeka kati mumubikule kati nedda be bakuwa etteeka kati ojja kumusemberera kati time ya family so they order each and everything naye bali abakulagira si be balina obuvunaanyizibwa kwani omukulu ono oba okiwulira so batubuulira ekyokkola they do the do's and the don'ts gye bikomekeredde n'asigala nga wavudde mu ddiiro lyaffe n'asigala nga ye avudde waayina obusungu baateekawo amateeka waba afuluma afulume ng'atunudde eno wemba mumuyingiza ayingire ng'atunudde eno banange ye waatuuka yeebakawa bamugalamizaawa oba okiwulira bino byonna baabiteekawo lwa nsonga nti aliko obukwakkulizo bungi mu katundu ako olw'okuba abatayogera waakwegendereza nnyo waakwegendereza nnyo kuba akatundu ako katuddemu obusungu ovanga ku muntu atayogera ovanga ku muntu atayogera ogenda kwetonda otya jali ye katonda omanya otya nti akkiriza bye weetonze ati bwebwe obuzibu ati kati Nalongo so you rather ne tudiringa naye wano mbwabulamu ng'atudde n'omugamba munnaye Nalongo gusinze Ivan akuddemu nti oba sikusonyiwa ogenda okola akaseera naye kati oli w'omusobeza ali mu katundu akasengalamidde taliyogera taliyogera byonna ebisigadde agenda nabyo oba okiwulira n'obusungu bw'aba afunye awo butya bwe muba muyisizza bw'atyo bw'ajja okgenda nabwo aluma abaana n'abazzukulu naye nga just ensonga yali nnafu nnyo okumubuuka mu ddiiro abaana kati mbalaba bajja ku bagenzi Nalongo selfie bana
munange lwaki mumuteeka mu kamera? Akati nalo. Ng'omusajja oyo w'abyama nnyo. Banaye mukimanyi nti ye Ssebyama. Akati, nze kye ngamba kiri bwe kiti. Nti abantu bano abasobezza omukulu mu katundu ako. Baddidde omukulu ono bamutadde mu funeral service. Aba funeral service bakoze byonna bye bakola ki? Bye bangala. Bamuyisizaako. Osanga bamuyisaako ekinyirikisa. Of course, bamuyisa mu ngeri bo gye bamanyi nti kati yeno eri professional. Ne bamukuba eddagala, ne bamutereza. Yeah. Waba mukyala ne bamukuba ka makeup ke. Yeah. Yeah. Naku zino mama nabini. And this part I want us to make it very clear Nalongo. Eri abantu abamu abatamanyi. Tebamanyi era tubabuusize wano ng'enjogera ya leero wano ku divine w'ogenda osanga ebintu by'ebyamira ebyabajjajjaffe nti ekitundu ekya jjajjaffe walumbe ekisajja ekikyala ye maama Nabinene. Exactly. So this too, there is no way gye basobola gamba nti ono mwami na mukyala mulekerawo buzaabuza abantu nti mukaa Kabaka ye maama Nabinene. Bakitegedde. Okay. Kakati encha bajja kugamba nti mwali badde bagagga nnyo naye munnanga ekitundu kyammwe eky'obugagga kyawambibwa kiina gye kyasigala kati mutandike okunoonya ekibaavuwaza mutuuke ku muntu omulala abagambe nti Kabaka wammwe yawambibwa. Si mu kugamba nti baamuwamba nti baamutwala ku gani point no. Nti bamusiba. Naye mwe mwennyini mwe mwamusindika mu funeral home. Temumanyi aba funeral home bye baakola ki? Naalongolinga agamba nti abagenzi banyume batwala mu funeral home bakolako. Whatever. Okay. Nze kye ngamba kiri bwe kiti. Nze nge. Families okay. Of relatives should be concerned eri abafuu baabwe. They are basics. Emikolo egiri basic. Jeba teke do kula kubafuwa we. Okumu teleka mu funeral home is okay. Na ye emikolo jeba mukola ko. Oyo yawela Kabaka wa mwe. Kakati, bobanga gosobolo kwen trusting a Kabaka wo eri another person. That is up to you. That is up to you. And the next, kwa ngono Kabaka kwe tuogela ko, yagaba bugaga. Yagabe mbele nunji. Kati gomwe trusting with another person. Gono za yobu nunji tabu wagala. Obulungi naye abukola ki? Era jjamu okolako nga bw'amugamba munnanga abantu bo bakutusuulidde wano. Feka tubakoleko. Feka tukoleko munnanga ate twagala obeere mugonvu gye tuli. Owulidde? Era nze njagala onkolere kino. Nnyabo oyo omukulu bamukolako nga boogera. Si bonna nti ebyo ebyama babimanyi. Ati kati tubibabuulidde. Owulidde? Era ne wawa oguze olubugo nti lugenda ku muntu ono. Yogerereko. Don't just say mbaweleza emtwale esatu jalubgo. Buy this lubgo yourself. Tula. Yogera buli kyoyagala okumugamba kyowulira nti kya buli kikuluma agende nakyo. Era omusabe agende nakyo. Babiziikire ddala obutalidda. Obutalidda mu bulamu bwo tubawadde ekikolo n'eddagala. Be bamanyi. Mwe mumanyi. Kubanga banange tuwali babyesigaliza tebatugamba bya mukulu ono era twabagamba we have no problem kubanga lighting as many candles as possible kubanga ekintu ekimu kye tulina onumanya nti ebiseera ebisinga nga bwe tuyita okulumba engeri gy'abeera mu katundu ako tajja yekka agirako abakulu abagenda omuyamba kitegeeza wamwe bateekinze over baba bazze bonna jukira abeera mu bwasingalami yes waliwo alina okugera ebbugu mu lyayagala okay. Bw'agamba nti njagala bunnyogovu Kabaka Mukasa agenda kuyingirawo bw'agamba nti njagala muliro jjajja Kiwanuka agenda kuyingirawo omanyi lwaki tebamubikkula kubanga owaali abeera na bingi ebitambula and there are some people abalina obusobozi okubiraba okimanyi nti osobola okumulaba ng'atemya? Yeah, osobola okumulaba ng'atemya. Era abantu bamanyi n'okweyogeza. Naye nze sikiwa nti gundi yabadde afudde. Kubadde tumulaba ng'atemyatemya. Gwe oyina obusobozi. Kyabala baba mbagamba oba illusions zino ezibabeerako oba naga omwana wange teyafudde. Omwana mulabye ng'ayogera. Exactly. Mulabye yeekyusa. That's why tebakola ki?
tibaba kikiriza kumubikula kubanga obudde obwo ono aba aliwo alina obusobozi obukola ekintu kyonna era singa magobwa ajja n'amuyitamu so n'olaba nga yeekyusa naye nga abeera magobwe nga yazze n'amukola ki n'amukyusaako ye bo bano bennyini abaliwo abali mbutalabika fe bwe tutalaba emisambwa jonna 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 eja famire jiba jikunganidde si joka naye nga teza gamba ja famire joka emirimu emirimu jiba mingi emirimu jiba mingi chavola ba twesanga nga tasobola kyala wano abasigadde ne musigala gye muli you have to come kubanga biba byakwasaganya bwe buyinza era kye kitiibwa mwatudde bwabeera mu ekyo ekitundu aba muzibu nnyo mu katundu ka Ssengalamidde ke katundu kw'otayagala muzannyirako oba omusobezaamu kubanga asobola okukola kyonna ky'ayagala ate munaye nga tolina ngeri gy'ogenda mwegayirira era nga bwe babadde bakunnyonnyola obulungi w'obadde owuliriza ensonga zino waziwulidde obeera wa ddembe ozigambako munno ti bwe bagamba musobole okwewala ensobi zino mulaajanye Kabaka mulaajanye omukulu ono naye njagala mutunulemu weebuuze ewammwe we mufiirwa mweyisa mutya mutudde muze ku mufumu mugeya ate n'omulabo oyo afudde talina kaayina twamugamba nga wano ng'azinywa kati afudde abadde kuffe nga basumbuwa olaba nze nabadde mbyange ne bagamba ate sente tezimaze waba oweddeyo mwe babagamba nti ono gwe tuba tuweerako ono yagenze oba mu muziika obadde mu muziika bannange tebibakwatako mwemba mwagala kakasa mwe temumuziika mumulekaawo nga ate temumubika mumuleke mu ddiro lyammwe muwulire kye bayita obusungu alyoke abakunkumule nga buli nvunyu evaawo neegenda wali ng'oyaba muntu abantu lwaki tebeebuuza nti oluvannyuma lw'okufa lwaki lwateekebwangawo nti lumbe n'otarifaringa gwe n'otabaamu nakumanya kutono n'ogamba nti olumbe ate ono bamuyita jjajjaffe walumbe ebintu bino ebibiri bikwatagana bitya n'oteebuuza nti lwaki karakitaze zino ezibeerawo nga tufiiriddwa zikwatagana ku bantu abamu abakozeeko ensonga z'omukulu ono ng'ali mu Ssengalamidde mukimanyi nti ebintu ebisinga muno bifaanagana ebikolebwa nene musigala nga mwefuula nti mwe temwagala kumanya olw'okuba nti twasomako ne tuyiga ekigambo luzungu oluno nalwo lwatufuukira obuzibu bwe twayiga okwogera oluzungu ne tumanya nti ekyo twakimaliriza era twekyalina ky'otugamba naye omukulu ono ekizibu teyasobolamu kontrolinga ali very international kuba olaba ne bali be tulowooza bannaffe imbo bo ebintu bino tebibakwatako era bwe basanga bodi ezo basooka ne bazibikako n'eziba movies ze tulaba bwe batuuka ku sini nga bazibika oba okiwulira tebamutwala nga ali bwe bati era babateeka mu body bags ne babika ne basiipinga up kwegamba gwe weefumiitirizeemu osiriikirire otunule ebintu ebibeerawo ng'omuntu yafudde era mwenna mukirowoozeeko mwebuuze is this for real oba kyakusaaga okimanyi nti omukulu oyo nga ayina gy'atayagala agenda muyinza okulemererwa omutwala naye ng'omutwaddeyo otyanga bo nga bamala bagamba nti mbuomugezi there is this thing era nalongo njagala tukyogerekoyo kubanga tuli ku byama bya jjajjaffe walumbe abakugamba atujja mukuba embooko ajja kukolaki ajja kukkiriza banaegina embooko muzibakube kuba teriwa banabagenda obeerawo abamubeerako tebagenda bus stoppinga mwe mugenda mukola mu buli kye mwagala kuba ali mu katundu ka Ssengalamidde mwasirikira talina kyagenda kunyega omufumu libaddembe omukola buli bye mwagala n'ate gye biggwera nabo bajja bakola bubye bye baagala omufu yekka akubwa embooko ye muntu nga yeetuze n'okuba ekisiraani ekyo ya obutadda buba busobu era bwe buto bwe bugonjoolwa nga tebannamusalayo basooka muweweenyula kifaani ate oyo balina n'obudde bw'omukira ne bamukuba embooko ne baleka bamusalayo naye nga bagenda omusala nayo ng'ekinnya kye baakisimye oba oguddeyo otya gwamanyi oba oba busobu era butwalibwa bwe butyo nze ndi kuba naabagamba nti eno yagaanye okugenda embooko ze ne bazimukuba emotoka esooka ne bagamba naye ono agenda tumanyiira n'ateyokusatu ne baleeta embooko akabenje ne bazimukuba ne bamuggulako olutalo olwo oluba lulangiriddwa naye nga osooka ne weebuuza nti gwani munnaye asobola okugalulira omukulu oyo obe nga weeteekako
obusobo obwo bwonna. Nze ndowooza bwe nti we should change our attitude. Tuve mu bino ebyogamba mu simanyi nnasoma, simanyi biki, simanyi nja kulukinga cheap. No, we have cultures here. Abakola ebintu ebiri very low, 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 low. With very low esteem. Erife, nga tubiraba nti biri very low. But they do it. Ati mba kubote ebi baswaza. Nalongo. Obo li professor. Embali wajisala. Embali wajisala. They come for you. They undress you. They don't care. And they chase you. And they cut you. Bote bafayo. That is their culture. To us, echucha wansi nyo. Yeah. She did very, very. Ayinzo gamba, oh my goodness. Bernardo, very, very, very primitive. Exactly. Old day. But that is their culture. Kati ate fecho siche tuwasaba kola. Fecho tuwasaba shishino. Mute gedenti omkulu na aze makagamu. Kupa kongu wachima. Be respectful. Temumukalu ubiriza. Bwemba msasura sente zineze dualilo. Do it wholeheartedly. Kubango jaku dao tandiko kunyiga obusente. Olyoko obumalire mukubo. Bwe uba. Uyo tanda. Uyo simanyiwa. Uyo kongu. Simanyiwa kungu. Kwe gambo. Bakula gula songa za mkulu. Na yenge bebyo nabi okola. Nga tebili relevant. Gabi nubia kule mkulu. Ye chaku funana. Chira la nyo. Obero tiane sente. Nongano mungulira kofi ni nga wazina. Nga yali ajagala. Nga yali ajetaga. Obelo tiano sente, abantu nebabela kulumbene bagamba bananga. Enja lange tuluma. Nalioka kutiko omulimu. Anti akulosa kofi ni eno. Nojigula. Abamba manjino ziteka makaga we. Wamba kwene bawoma. Anti oro baba batademo mulongo we. Anti oro ni mawo. Na yenga, that is not the issue. The baba batademo mulongo we. Neri walala. Kale people, chetuba kuti la shiri weshti. Open up. Omkuru ononga achade. Mulekera okukira bange ekizibu. It is an opportunity. Wetusobola omusabira. Wetusobola okutereleza. Kubanga awo, mukatundu tundu wako. Tumuyina. Tuina obusobozo kubanga tumuaccessinga. Tugenda sobola zuku samufu. Tusobola n'okugamba. Nti abatali ba family musoke mukolechi. Mutebali tusoke tusabe. Netwegalira. Netukola byetwagala. Netukwate mbukoza fe. Netukwate mbukoza fe. No. These are family issues. Mweba abo gina tufamile ya gundi ya sirana. They don't care what you do. They don't. Tugenda baga msoke mfurume tuzirage. Okay. Yeah. Kat during that period. Mweyo leseze gala. Banange mweba mugenda kuela visa. No. Mugenda kuela visa. No. We won't. Okay. Tuliku mfuwa fe. Mfuwa mwe. Yeah. Tulikabaka wa fe. Mweliku mama. Tulikumama na mine ne yachade wa fe. So we are doing these rituals. We are doing these rituals because we have this opportunity. Eyo kubanga tusobola okwogera naye alali. Kubanga mukatundu ako nga aliawo agalamide. Nze nka comparing anti bokera kumacha nga kubana abatero mulota nga ogamambo ndota omufu ndota abafu ndota nga nebasena abafu ndota bangwira ndota ngwa muntana. Ebisele bisinga wafuno mukisanga guno. Nadalanga uwa nalongo. Yeah. Nadalanga mfono. Omuina kaka kwate. That is the very, very best opportunity. Wosobolo sembe lida. Nomu kwatako. Nomu saba. Newega ilida. Chona echikuteganya. Nadala monsonga ze. Obochi ulida. Kubanga kana katundu kali real. Move kubantu biebe buza. Intimuli mongoma. Omuntu nagwa. Oyo mumu yaani era mumu agala nyo era ne mugamba kabaka yalabiseeko amaloyo nasituka ne olaba ono gwa mazogololawo tagenda kudda musituka kyekisinga amaanyi agatuddaawo tewali kyekisinga amaanyi agatuddaawo nga ye yennyini yejjidde kuba wano yejjira n'amala n'agenda akyalawo kaseera talina nnyo takozesa nnyo talwawo. Nayo chidaba, inti ya bisele bisinga tuetanila nyo, bano, ababa good day, netubabika, tuwega hili day, this no, and this. Mkubuza mkama wange, mkubikentia. Oshidaba, ahizo kulo sesuka, nga njevu, ahizo kulo sesuka, nga ya papo, ahizo kulo sesinto chidala, nga siru bugo. Nya, omulada na omulago olubugo. Try this opportunity, okubera nga you communicate. Na ye, yeah. Obengo kola the right thing. Na yengo kusembera woli, chikuwa tagiso kubanga. Wetese, ngoli muntu muyonje chimala.
abakyala abali mu nsonga temusembera. Temusembera kumukulu. Takolagana n'ebyo. Mwe basijjaamu ngatto. Temukola egyo mikolo. Egyo emikolo gikolwa. Abantu abali primitive. Abali primitive. Abali primitive. Abagamba nti munnage. Zanti nsemberera. Abakyala musibe obutambaala ku mutwe. Twekakanye. Put on this black dress kubanga ikala jategera mu buddo obwo. Mu buddo obwo. Omurecognizing. Omurecognizing. Ye kala jategera. It's not about fashion or what. That is his color. Era bwabeera mu HHT, that is his color. Yeah. Na ye bwetuuka kumubika, ye yasalawo kala kijogenda okumubika. Individually, bwe mba musazeewo okukikola nga family, then muteekeddwa okukommunikatinga naye abannyonnyole kiki. The problem kye mukola, era mwe biseera ebisinga abafiirwa, obudde mubuteeka ku mugenzi eyagenze. Ne mbeerawo nga mwogera naye kwe mugamba oba kino. Naye nze mbabuulira era bino tubibabbirako ebyama bye. Tabaawo. Era waabaawo ye talina busobozi bubaako kye bukola. Onesawa iyo, yaba ya taking over. Exactly. Yaba ya taking over. Era ya vera uo. Era omobili ogo kokolote munange bisele bisinga. So. Era tumane tugamba, antigutumalira mbwelele kubanga. Obude buja tuka taking over. A taking over. Era mkusaba guwabafunye omukisa guno. Tuwalo obude buo. Wobo inebi kuteganyo. Omukuru msembelele. Musabe. Era gwekuma obwerinde. Weewala eby'ekisiru ebiyinza okukolebwa mu buddo obwo ng'olina okuinteractinga naye. Ebintu nga okunywa omwenge. Okunywa omwenge kuno kuli prohibited mu nsonga ezo lwa nsonga nti omuntu anywedde omwenge tosobola kupredictinga moves ze. Oyinza okugendawo omukulu n'omugamba ebya stupid. And the following day you'll be like mbijjukiramu parts. Oyinza osoka n'omugamba nekati Russia zibirit. Rachi toyogira. Rachi nkubuza nga tuzira. Obulira. Katino wagenze kusaba. Nila bawono nyumbi. You know those things. Or you know busungu. Onagenze mubadde muli so in touch. No gamba kanso kenywemo. Ofunobu vumu jukira omutia. Jukira atika. Of course. Atika mkatundu wako. So omwenge guno gutusoboze so kumanga. Mutuobu vumu. No gamba kangende mugambe bisemba yo. That is the problem. Tuwagalubaga mbebi sembayo. Tuwagamba vya chisiru. Atoe abamba manjino tuka. Onamu gamba kale jukila vya chisiru vya febe. Tuwakula. This person is not there. Yeah. Omochitegera. Omugambye vya mwakula. Era n'omugamba ngenda kusubwa. Kati wajiranga manya. Okay. Bansu wano kumanga wo. Wano sina vamo. Nino kumanga wo. Manyanti ono goyo gela na ye. Oyogela na vene kenyini. Siye chari wo. Bama ninyo kugama anti munanga abantu webafa. Obulamu bukyuka era biri by'oba womanyi munne ebiba bikyukidde ddala ne munne esibe bakyuka oli taking over era yaba akulembeddemu ebiseera ebisinga bo bali bavaako mabega kubanga mu katuntundu kano yabafuga exactly ya mu access nti kati genda kati gwe sinna kugulira gwe sinna kuwa mukisa so we got to be serious tutekeddwa kutula tuloze bulungi ku nsonga zino abamu ku bamanyi abayina ku manyi ag'enjawulo mukimanyi bulungi nti ebiseera ebisinga ewantu nga wafudde omuntu ku bantu abaliko amaanyi owulira embeera nga si ya bulijjo kati omukulu abeera round owulira embeera nga si ya bulijjo omukulu abeera round ng'ayina ne bana abamuwerekedde enfofolo kati abamu babeera ku ndiri abamu balwalawo nnyo terribly abalala Babayisemu. Ya, babayisemu. Hey, abayitamu abalala ne bafuna embira awo. Abantu ne bafuna embiro te batebe. Embuto ne sibaluma. Sometimes people go like, obe mereje nalide. Yeah. Obe mereje nalide. Ne okuva kuva bwe twagenze kulumu. Tese nadda mukobera cheche. Abayitamu naddala nga anatera omutwala. Yeah. So, amaanyi gano agabeera ga proteins, gabeera mangi nnyo kuffe. Kuffe so. Abalamu, kubanga emyoyo egibaawo. Bakira ddala n'amaanyi gaabwe gali gennyini. Yeah. Ate engeri ebiseera ebisinga nti gy'otambulira kizibu kyasanga abantu balina mu kumaanyi mubeera mu gano gaakwebuzaabuza gaakulabisaako bulabisa. That is an opportunity w'osobola okufiiringira kye bayita amaanyi ag'eddala. Era oyo alina obusobozi to open up to the spirit world you can connect. You can use that time you connect to the spirit world n'osobola okommunicatinga nabo ate n'osobola olabanga obulamu bwo ggwe nga ggwe. Bukyuka nga tewerindiridde ate gamambu kangende bandagule. Ky'ova olaba baabedda baalinga bagezi. Mu mikolo ng'egyo naddala
wano mukufa wano. Ngokuwogana kuba kutono. Yes, people are reflecting. People are communicating. They are respecting. Yeah, they are respecting. Kati, tebajja kusobola kubanga bawogana. Bachimanyi nti n'emyoyo emirala weegiri. Kati omukulu waali bo bali balina bye bakwasaganya. Kati okwogera kwaffe kiba kiraga nti tumuwadde ekitiibwa. Tetustaddeyo na birowoozo. Like he comes and goes unnoticed. Yeah. Ajja n'agenda nga tumutegedde. Kyovola bamala n'akomawo mu katundu kali ojja kumurecognizing ng'oyagala kyayagala. Ajja atya? N'otomulabawo. N'otamulabawo. Gwe n'osigala ng'ogamba. Ya twafiriddwa naye gye ndi ku mulimu nja gendayo kukuziika oyagala tuyagala agenda kujira mu mbeera gy'ogenda okubanga olina omurecognizinga si byakumwesa twagala tuyagala let's recognize him yes oba tuli balokole oba tetuli balokole oba tukiririza mu zino ensonga kubanga kwo kuno okufa kwatutondebwa era ku buli omu kumala ne kutuukako so kino kye tubagamba is okukuuma ebintu bajjajjaffe bye baasobola okuvumbula ebyama bye baasobola okumanya nti singa tuba tubikoze bulungi kiwa omukulu ono akadde nga takomyewo gye tuli namanya owange bali wenna bakyalira bampisaamu bulungi baali bakkakkamu bampa ekitiibwa eyo njagendayo oluvannyuma waliwo bano abansumbuwa kaakati mwe mumulage nti temumulabyewo tebibalidde tebibakoze eki agenda basomba ajja kusomba ono naku bbiri asomba oli naku satu asomba oli abaletere okwebuza naye bannange kyo kiki kubanga mugaanye okukakkana nti ayagala nnyo attention ayagala attention if he's available you have to give him attention exactly yeah weisenga omuntu afiiriddwa kakkana atafiiriddwa kyekyo kizibwero naku zino oli akugamba mama olwokuba tuwafiiriddwa oro njokembe nga mfana na bulala kubanga tuwafiriddwa mfana na bulungi naye kakasa nti tonaaba akyo kunaaba kyankizwa tusanga bamaze okuziika agogoba gakuwadde ya kakasa nti tonaaba bobeera mukyala naaba ku muliiso naaba eriiso Kampala mukadde wokka tonaaba walala okay amazi bwoba ogeetaze nywako manywe ebyokunaaba bikole ki biveeko va ku bitanda ebyakabi Nene mbere y'okukyusiriza engoye. Era naye waalibadde ogikola ki? Ogivaako. Kati kwegamba kyalibadde nti twambala engoye zino ezigenda okubeera mu mikolo egyo. In that, we tutuukira okunaaba. Tweyozaako. Tubyejjako. Tweyozaako embeera eri yonna ebaddewo nga egenda kugenda. Agenda nayo. Egendere ddala naye. Bwe tuva emagombe. Ebyebiveyo bita. Awo ne tugenda ne tunaaba. Obuzibu nalongo obuzibu bwe tuyina nti oyina eno dress wagigula ya gundi. Bakutegeezezza nti obimanyi naawe tuba tuyina okumeka nga sure nti tolabika bulungi. Of course omanyi olugambo olubeerayo. Wamulabye waafaanana. Kati ofunye dress eno mugimaze. Kyova olaba nkubiriza abakyala mu nsonga y'okubanga tupangisa engoye. Nkusaba just do what you can afford. Zimalanga ziddayo oli yalubaddemu mu kufiirwa okiwulira yazzeeyo ne gundi yazzeeyo ne mikolo gy'oli batudde mu gundi bazozeza bazituterigwa mazoza oyambadde oba okiwulira ate gwe olwambalidde mukolo mulala nno tolwambalidde ku looli oli he's recognizing that buli ky'okozaawo akirecognizinze olwo olugoye alumanyi we luteekebwa ku mubiri kibeera ki that is it kati tuvuddeyo luno olugoye wali ofunya katete ikoyagala nnyo kubanga kakabi oyagala bakulabewo olumu n'owabeerayo ne ba x obimanyi naawe x aliwo kakulabe nga telabeka kyokka ati tomaze okuziika after sometime akateteyi kano kajjeyo kamba de kaddugavu bulungi kakolera kakola figa bulungi kakimala ogenda ku date ogenze ku date kiki kyemukola lwaki mwekaluubiriza obulamu Mwishi mwogaza kwa mkulu nti mwaba isa bubira mwebaluma. Bane faba mweletera omukulu ono faba musitula singa mchiloozo obulungi. Nti aba singa okumwewala n'okola obulungi ebintu byabwe era bo wabalabanga nti. Era ina engeri naye gy'abeewala. Era kubanga nze eyansomesa ku nsonga z'omukulu ono yangamba. Nti nazzikuno.
omukulu ono yayinanga ekkubo lye mwayitira era ng'amanyiddwa nti eryo kkubo lya mukulu oyo. Kati ne wateekebwawo amateeka. Amateeka ago nga bw'ogamenya ogenda osembera mu kkubo lyaki? Ly'omukulu. Ly'omukulu oyo. Edda abaana abato baafanga kitono. Abantu baafanga bukadde. Kubanga baamanyanga amateeka era ne bagagoberera. Bwe babagamba nti okunywa omwenge ogusukka bwe guti kikuteeka mu kkubo ly'omukulu oyo. Abantu nga beegerera. Obwenzi obususse bukuteeka mu kkubo ly'omukulu oyo. Ng'abantu beegerera. Okutambula obudde bwe buti. Oba okulya emmere obudde bwe buti. Ekkubo lye. Kikuteeka mu kkubo lye. Abantu nga babyewala. Naye ekiseera kyatuuka. Ng'ebyo abantu tebikyabalya. Anti babuuza ye yaliwo oyo. You know people hate it when someone is ruling their lives nga tebamulabako. Exactly. Oyo kitegeera. They want to be in control. So, ne bagenda nga bagamenya, buli kye yabagaana nga kye bakola. Ne babondinga mu kkubo lye. Kati gye buvuddeko. Okumwewala kizibu. Olwedde tuli mu kkubo lye lyennyini. Exactly lye mwe tutambulira. Tuli ku kisa, tusaba busabi. Tufuira lugalo. Tuli ku kisa, tusaba busabi. Yeah. Saasira munnange, saasira. Era kati ali very popular. Naye nga lulinga olwawo n'okusanga bamwogerako. Towesembereza, tomwogerako ojja mmuleeta. Naye kati tewetaaga kumuleeta. Abeerawo. Nuulidde era osanga anti oba olw'okuba nti kati ffe tukyalira nnyo ky'ova olaba kati abantu baga ebituwa bimanyira kuba ovu recenti tubadde era twakaziika maama tunaabeeramu okukungubaga bwe kutyo tunaakola tutya anti ffe twakireta nalongo kati katugeze for example bakugambye nti this is the equator eyita wano bweti so buli lw'osembera bw'oti oba osemberedde equator then ne bakubulya ne properties za equator what happens ng'oli wansi wa equator kati gwe n'osalawo ojje mu ikweta mwennyini mw'oba okuba ekkubo. Olaba ikweta kyenaakola. Okitegeera. So kati we you want to see how it can affect you. Yes. That is it. Kati we bulamu bwe tulimu and death is very rapid lwa nsonga twava ku mateeka gwaki gembeera eno. Global change nalongo. Buli kimu kikyuse. But there still cultures nalongo ezigoberera amateeka gaazo. Nze nalaba kabaka we kale we Swaziland onawasa buli mwaka n'awasemberera. Kale nze. So nalongo really kati mbulira about this international thing bajja kugamba kuwasemberera no that is unacceptable mwana mtoto tanetuuka bichibishi but he does it. Era n'abaana be beekuuma naawe ezabiri ng'era mbeerera yeekuumira kabaka we ate kabaka we najja n'alondamu omu n'abaami be ne balondamu. And the rest of the men never kolachi. They enjoy the fruits. Oshiraba nalongo. So, nze kyendowooza kiri bwe kiti. Nze ngamba buli kimu twali tukikyankalanyiza naye akatundu tundu ako. Ko. Ne tukalekera ekitiibwa kyako. Ati kati nze kyendowooza. Kuba kamesinga up buli kimu ekikyo. Nti nga bwe tubagambye ku nsonga eno, tusuubira mu kitegedde bulungi. We are here ready for consultations. Bandyagadde okubayamba okukola emikolo gino egy'enjawulo mu nsonga eno we available. Naye tusaba kubanga ebitu affectinga nnaalongo at one point it is on family level. Bitu affecting on family level ne mubeerawo nga mugamba kale ffe abaana ba taata gundi banangefe tuli obubi bali abala tebaliwubi. Oba waliyo nga tewanywa na ku mwenge ogwo. Yeah. Nga sigwa yamuvuma. Okitegeera. Ne mwenaanyiiga lumu. Mwenna baaliwo. That is the problem. Kubanga bano banno baali basobola okugambako. But no did. Mwenna bavunaana lumu. Mwenna mwaliwo nga muwoza kimu. Oyo ono naye bw'ati bw'abeera. Oyo gundi bw'ati bw'abeera. Omanyi buli wanywa afuuka kizibu. Afuuka kirala. Naye nga mwamulese n'anywa. Ate mwaguguze. Wemba temusobola. Tujje omwenge ku lumbe. Naye nga lwaki muguggyako nga waliwo abaayise nabwe. Baabalina okunywa. Ekizibu twagufuula gwaffe. Nalongo, we should come up with a plan. Tulabe how best to handle omukulu ono ng'abadde akyadde mu maka. Tusigaze ekitundu kyaffe eky'okubanga tusanyukamu if you feel like we have to. Naye nga naye tumukoledde ebye nga bw'abikola ki bw'abyagala. Ndowooza he will understand. For example, tusobola okugamba nti bwe tubaaba okunywa omwenge buli kimu byonna tubikole nga tumaze okuziika.
nga mazo kugwerayo awo tubala nti tumuzaddeyo tumuwerekedde agenze era nga bwe boogera we bagamba nti munaaya nti twamuwerekedde tetuba tetuwerekera ono ne tuba tuwerekera omukulu eyatukyalidde aba yanonye gwe yanonye wamunona ye n'abaako waali ate ye n'ateekinga over kati ye netumuwerekera asanyuka nnyo mu katundu ako nga azze ne mweyisa bulungi exactly. ye kimukolera yeah. era ebiseera ebisinga agamba banono bategeera ensonga zange exactly. obaokitegeera yeah. naye lwakubanga sensale eno batono boolaba basobola oyita ku kigezo ekyo n'asobola okujja at least tukole 50% okimanyi nti no bagenda ne mukidala ne bamusooka bamuteerako oluyimba walube mubi nnyo Choka nga yaze ngali awo muddiro kati nagamba okay that's how they're calling me ate ekizibu olaba bano abaliko abamugiddeko olwokuba yali mu katundu ako ebiseera ebisinga buli kimu bebakinotinga ne bagamba okay bano bwe bati bebayisiza omukulu ne banotinga babeere bo bali bize balawuna bano bakoze bwe bati okay ne basanga mmwe abali eyo nga mwesanyusa ne bagamba beena ali wano bano bwe bati bakala okay kale bo ne balaba mwe abali eno muba mwasitamye mu mmere eno nga mugifumba bubi mugifumba mugisitamyemu mugiwata mugisitamyemu ne bagamba okay yeno emmere egendo liribwa abantu bwemutikoze kati bo buli kimu ne bakinotinga down kakati ne balyoka batandika kati gwe wazze ku lumbe luno oli muzzukulu wa Daddy Chiwa omukulu ayinza n'obutatawaana naawe anti gwaswazi anti kati Daddy Chiwa ayagala akwekubire era agenda kwekwatiramu nga omukulu waali agenda kwekwatiramu era bw'amala okwekwatiramu and you be like bane Daddy Chiwa nnuma olyoka otandike omugulira amafumu ennyondo kwata anti gwe bidakiika guba gukuluma ku makyoto kwata akukuba n'ogugamba ne bannange ono akompola omutwe ogwo po akuvunaana butawulira omukulu yaliwo n'omuswaza otya otandika otya bwe muzzukulu wa Lubowa agenda kugalira mu kkomera agenda zeteekako empingo and you will never know nti eri obusiru bwe wakoze obeera awo olowooza mbu simanya oba abanja simanya gundi oba ayagala muwanga anti obimanyi omugulira oguze emmindi kwegamba byonna obikola okimanyi nti mamanyi n'omugulira empingo Osimu wa asobola kujjako empingo. Yeah. And what is that? Ate nkuwadde empingo. Ne. Abantu basomesa bagira batya. Bakwasaganya batya ensonga zino. Olwo tozimuwadde zikusibira ddala. Era kyabagenda okukola. Kyabagenda okukola. Sifuna ne bana bazisiba ku kitanda. Okay, sigenda yeti. So, lengesere ought to be very extremely careful with this Lord of ours in that child. Yeah. Ono mulodi bamuyisa na chitiwa. Ono mulodi bamukolera byayagala. So, fe we are of the view that muli bagaga good. Mu programu zamwe mufune mu first of all mwenna mu contributing. Gwawoza zendi bubi bakulu bange bali bulungi naye nga buli afa awaka toyina kyokola tokima amazzi toyasanku toleeta kintu kyonna n'emitwalo esatu gyolina mu nsawo totoolako omutwalo oguweeyo yambeko akulaba ku bukodo kw'otudde bali bowooza mbu bakulu bo bali bulungi batoola nga tebeebaliridde ne bamanya nti buvunaanyizibwa bwabwe balina okutoola kati nalo nga tuvudde ku bakodo namba bbiri abataagala kukola kintu kyonna anti nawaddeyo ssente ate lwaki mba nkyakola kati gwe n'olyoka otuulaawo n'ogamba mu ssente zo zikkolere bw'anaakeera enkya n'azibuza ng'ayagala okole anti wagaana okukola wali kati kola ewalala n'olyoka otandika banaye nze nkola nnyo naye sisasulwa nkola nnyo naye sifuna yes wagaana okukola wali kati kola ewalala kyemuyina okumanya nti these are universal rules ze mutagenda kumenya olaba abazungu betulabanga mbu tusobola bamu tebakwatagana naye olaba wamanya nti neighbor we yafiiriddwa ne waba tamumanyi they always come okubagiza bajja n'ebyokulya si kuba nti baba baagala nnyo okulya oba okiwulira naye baba bamanyi nti omuntu ono yakyazizza yeetaaga okuliisa bano beyakoze yeetaaga obuyambi bwonna obusoboka kalinga kalombolombo nti abantu era gye biggwera we bakuŋŋaana kubeera kulya
era bo bamanyi mu recognizing era bo bewo obudde bwabwe nga bakungubaga abamu ne bakungubaligalira abamu actually bamanyi n'okweggalira ne bagamba mwezi mulamba ali omwakungubaga so nefe tetuche wana obudde bwanga tutereezaamu naffe tutereezeemu tugambe nti kale we are classy family. We are expecting these visitors. Aboluzungu, atenga na kutuli baluzungu. Tugame so kale, at least breakfast, tufumba katugu. Yes, tufumba katugu at least. We have to recognize this man. Nalongo, tugeza kukutema ampenda. Kumanga nemele ya matoke jetu wagala, Eva wagulu. Yes. Yeli wagulu, ono muwego guayagala. Mele ye ya mutaka. Muji ignore inze. Yes. Mwagale nyama, atibi nebijanjalo, visimi mwa wansi mutaka. Nali mudiru. Nyama. Nali mudiro, nyama. Chovula bate boba lia basinga, bachiri ndanga kulumbe. Exactly. Ngechiroba mazo kulia, ebienda biyabwe, nkela nebasali nyama. Nebama nyanti, chinoba mazo okuchikuwa saganya, kati nebateka uo ensomba inyama. Atika sinalongo, genda kulia nyameno. And the next thing, uja kutani kukuluta ngoli ya bafu. Ngoli ya bafu, bakugame tuwe ineshitambo, na inga neda. Goa njini goa sobeza. Chovula bakati, wali. Wakala batufumbile bia nyanja. Wanze bia bay, na iba tufumbile bia nyanja. Mufumba akatogo mateka. Buy beans, buy cassava. Mubiteke kulumbe. Ona bate weyogezako. No. Ola babantu abagenda okulira akatambi kano. Nalongo, we are problem solvers. Okay. Chenja galo manyenti minibitu. Kumanga Jakubu za nalongo, teba anjukiru ku. Kusente zituina, uya gala abantu bagamebu tu wavalisiza mwogo na bijanjalo. Nez abeda, teba fuma mwogo na bijanjalo, kumanga teba ina. Kubanga baina ensuku ezalingamu amatoke ate baina nga ne potatoes yes. Ne munango yo mchala si yakola ku mikole ejo exactly. Waliwo akola ku nsonga eyo so let's respect ensonga ya muogo era tumanye nti ensonga ya makulu nnyo mama na mamonde mama wana alungu kawala si yakola ku mikole ejo bwekiri so baletanga muogo n'ebijanjalo yemmere y'omukulu eya ajiria mubuli format. Chovula baba singa, baba anja chijiro, singela mchege ndeleza. Muna epsile singa mulota mwogo, wobo mocha, wobo kola buwe bati. So, akulunga mea sobo lukulunga mea to do it, whichever way you can do it. But cassava is his thing. Yes. So, tufunenge je tu integrating emu emere ya cassava and beans. Tumulagenti tufumbi emere yo. Tumulagenti tufumbi emere ye. Okay. Era we are recognizing his Katu presence. Katumugati tugulie dine butter. Mugulia nkera nga mazo okuzika. Ati tumanyi na kuzina bafuba luwawo over like 8 days, 7 days, 6 days. Obimanyi olumutu batulinda abantu abaveebweru. Obimanyi nalongo nawo. Ati zeshembude kugamba. Nti akatogo kano tuka preparing for breakfast. Buli breakfast. Ebele ya akatogo. Kanyama then, anga. Yes. Nalongo akatogo bubu kafumbia bulungi kali okay? Okay. Aka muogo n'ebijanjalo. Okay. Ate botera keshikopo kya mata kiyitirira. Okay. Instead of bread and butter and blah blah blah. Let's put katogo. Okay. Tutekeko n'ebivava binakati. Tulawa ba mukulu alidamu n'atubanje ekijiroje. Okay. Okay. Ante ekizibu tusanze ne bano nga babifumbye nete babiridde. Ne nobye samba. Noga magotoya gala katogo. Ati kakati kiribwe kiti. Bwene banga yemere yokeri wo, they will have it. Okay. They will have it. Bwene banga bagwange eryo lyennyini erivunaanyizibwa ku nsonga eyo. They will have it. Okay. Kubanga mudamu bo, in their DNA lies this fact nti they belong to this kind of food, they have to have it. During this situation, okay, bajja kujirya. Tuyongele yo maso. Bwaka tukuka fumbe burungi, ka spicing, mu spicing ayo naka noze ebijanjalo. Temukola nga biri byetumanyi ne batemaga agaba joga nene nyo. And did you know? Nti enfumba yo naje bakafumba mukasigala kawoma. Emere yo lumbe woma. Ate tali ko nyo mateka che kirungi shaye. Kakati, ya gwe kabaterewo. They'll have it. They'll have it. Echo kunya bubabuji. Bubabuji, sobolo kutafumba bwaka so lino fumba bwa mchere. Owa zesta, owa soya. Kigamba, just spicy to chifule cha mteru. Nenga bantumanywe ndo buji. Balia, katogo na buji. Kubange mbera, eba ya fuse ya buji. Kakati, ebi yonga biwende. Betuma lokuzika, tuweyo zeko. Enako. Enako. Ya. Omukuru tumazo muwelekera, tulibasa nyufu. Au tukole after party. Tumanyiti omgenya agenze. Even after party? Aye, at the village. After lumbe. After lumbe. Yeah. After kuzika. Ebi wewe kusiki.
tukube kibala tukikubire waka naye nze ndoza bwenti tugambe nti wano mulumbe mukwabyo olumbe tuli wano kumugira tuli wano ngomukulu aze tumali wano mukufirwa bwe tumali muwerekera kati awo twetegekera olumbe nga jetugenda okukolera amalala gonna getukola ki getuwagala kubanga we are jubilating nti omuntu waffe yali yagenda kati akomyewo mu bulamu obulo atwali batekako omusika okay wali mutaddeko omusika yeah kati awo ne tujaguza ne twekola buli kyetukola ki omukulu ono bingi nti yagaba obugagga amanyi we bakuuma obuki obugagga obugagga tobukuuma ngo spending so much olumbe mukufiirwa si kye kiseera eky'okuspending so much tunalagira wanti tuyina ssente era twakolamu who cares omunalongo who cares okizibu olaba kye tusanga challenges ze tuyina eno sensuali ffe gye tuliko nti kati olaba olumbe we lugwe wammwe mumukola budget ya miliyoni aga ataano kati jukira ndi mu kilabu yammwe nga bw'obimanyi naalongo naawe kati ekibiina kyampadde akasente kawera of course njagala mujje nange nga nakijanjawaza si mukufiirwa anti ogenda kukijanjawaza osigaze olumbe mu njuyo kubanga olaba omukulu ono olina empisa gyojja omuyisaamu agambe siive wano wano bwe bampisa bwe bati ne bwe bati nze wano naavaawo mumulise byatayagala nga ki byajja okusinziira kagambe kali matidde kangende bampadde ekyokulya bampadde muwogo wange n'ebijanjaalo beebale singa lwe munaamupiika ennyama akomewaagi basabe basimati ate babagambe mbumwine ebitaamu basimati ye kati gwe twagala ne supa twamugoba supa akwata nnyo kale kaakati nno ebyo bye byama by'omukulu sit down think thoroughly please akatambi kano mukawulirize over and over kubanga it is the solution eri ebyo ebituteganya mpozi n'okubbirako abalonde abatambuza ensonga z'omukulu engeri gye tuli nti tuli ku byama bye mukadde gwe kofiiringa nti waliwo anaatera okugenda ewammwe sinakindi ng'owulira gwe kennyini alabika gwegwe yeeno nedde kale sike kadde kwoyinza okube okugamba nti kabeera ak'ennaku ku saidi yo ya yesi mbadde nkyababbirako ku nsonga eno gwe munaffe nga omukulu ono akubanja kyandibadde kya buvunaanyizibwa wewaba nga yakyadde mu maka agamu nga wasobodde okugendayo n'otasembera waali oba omanyi otambulirwako obusungu bwe munaye tosembera nnyo kumpi waali oba osobodde nga weewaddeyo okusembera waali ba n'obuvunaanyizibwa okugenda mu maaso ge ng'omanyi oyina ky'oyina nti at least onaamubika olubugo okumukakkanya obusungu mu ngeri y'okumwegayirira but if you're not going to do that tosemberawo mwewale keep away kyebagamba nti keep a good distance away kubanga amaanyi agali awo gosituka nago gajja kukaluubiriza okukakkanya kigenda bbeera kizibu ate naawe akyatawaana mu nsonga z'omukulu ono woba tonnakakasa kituufu kyakkola tosembera waali ate gwe mwewalira eddala ng'ali mu katundutundu ako ojja kusumbuyizibwa era obulamu bujja kutawanya nnyo onaaba nga osobodde osembera waali n'okusingira ddala mu abatuddemu ennyota ye nga ddala nnene muve ku bannaffe nti tuwulira buwulizi oba tuloosa abafu biki ebyo busimanyi omusawo aŋŋamba naye munda muggwe woba okimanyi nti muggwe mwali kale kyandibadde better you keep away ng'ali mu mbeera eyo mpozi nga ye yakugamba nti bwe mbeeranga mu katundu ng'ako osemberanga wendi n'obaako akaama konkuba if not kubanga mmwe ababiri kitwale nti waaba akutuddemu kabaka atudde mu ggwe kati gw'oli mu bwa bulamu kati ate ye ali mu katundu kasengalamidde bano ababiri kiba kibakaluubiriza okubanga you two meet wabeerawo embeera ey'amaanyi etaba nnungi so kibeera better when you keep away
womanya nti ye wali nga bw'otera okuwulira nti Kabaka oyo tatera yita mu kkubo lya Kabaka oli era ye ono owaffe gwe tulina omulamu aliwo ye wali kkubo ly'ono oba okiwulira. So ebyo bye bimu ku bye mbadde njagala okubagamba bannange era okubalekera so, kekaakaama. Tubabuulidde tubibagambye kati kiri gye muli okwetereza okwetereza is not our work. It is up to you. Naye ffe kye tusaba nti mutandike okubaako bwe mwetereza at family level. Ate nze kino manyalongo si buli kimu nti twali yinikidde ebintu ebimu tusobola obyemalira naye gwe buli kimu ne muyinikira ne mumala ssente ate naku zino mwagala abasawo okufaako obufi kuba mumanyi buli kimu be bakimala ebintu ebimu tebagenda bibamalira Kyova olaba nti bakugamba nti mu nsonga z'omukulu ono muggweramu ebintu bingi olaba ne mubaamu abalongo era nabo bakola ki babamalira awo ate asobola okujja ne mugamba ate mugenda mala mumala abalongo wajja buli kimu kiggwa buli kimu kati gwe ki ekikuleetera olowooza bwennaku gy'oyina tekijja kugwa mazima ddala ate mumale mukigambe nti era gwe okyali mu mbeera mbi bane tukole obuvunaanyizibwa omukulu wetu mu respecting it, let's recognize him. Ate tulaba obulamu bwe butukyogera. Exactly. Naye ng'ekyo we are not motivating you kakasa nti ewamwe mufunawo abagenzi. Omanyi omuntu wamala owulira ekyo agamba lwaki sifunamu kente kamu kakatalisi. Nedda bw'ono omuinitiatinga kijja kuba kikyamu nnyo. Let him do it. Kubanga ajja kulondoola. Wait for his turn ng'asiimye ajje. Kubanga at some level tayina gwe yeerabira. Yala amala nasimu. Yala amala najja. Amala najja. So, gwetegeke omanye. Mulize. If he ever appears. Wende funira opportunity na tela ngali wafu. Yeah. Oba bali kuyita she. Aha. I mean, take this opportunity, use it. Aha. Welongo se. Kubira banalonga akasimu. Magambe kati yala biseke. Yala biseke. Wadu wadu. Inkolentia. Yeah. And we got that covered. Exactly. Rachida wakubira kunalubaliza divine no wango sobola okumanya ebikuyamba mu nsonga z'abajjajjaabo ne mu bulamu bwennyini bw'otambuza okwemalako ennaku you know we have this thing okubanga buli dakiika abantu bakabanga basinda naalongo nasuze bubi zenkulawuzesiga naalongo ofiriddwa oganye okukaaba Olikabadi. Oyagala je afune ngeri ja kaba. This is the opportunity where you have to cry. Yes. When he leaves, tolikaba. Tunda mukaba. Like bulicho ino kola uchikole. Cry out. Cry out. Mulagenti olumi. Kwa bata kulumie. Kabile ebizibu ebikuluma. Ebikuluma. Omusajjone yakuleka mu nyumba. Ono naze ye munange mugumu. Omukazi ono yakulema okuwasa. Mugumu. Teyasobodde nalaga naku. Agenda koma wakulaga naku. Because somehow. He wants you to recognize. Ataka akatundu kajira mukabera kanako. Yeah. Kati waba to express nze nakujoina ku mutima. Where are you going to do that? Kaba kabira omulimu ogwakulema okufa. Gwe totoda kwebyo mbuze sina mazigaga kabira gonde yantaba. Lowoza kumbera joita mungu you find a reason to cry. Then cry. Yes. Kabira no msajja yalinga kubenyu. Okitege. Emigo jino je yakoba. Kabira abana baba basoma ne babulwe emirimu. Kabira abana aba bawala biwazala balemeddwa okufuma. Ababona. Mu mayaga abasajja. You know. Oyina mutabaniwo. Mutabaniwo yali agadde okukola. Ne sincerely. Yawasa ebbaala. Omwana omulenzi taba mu bbaala. Abeera mu bbaala. Aleeta ono aleeta oli. You know, you always find reasons to cry. Because if you don't, then atokaba kuja kudda. Ate mu maaso eyo atotandika okugamba nazagwachi. Because you had the chance. Yeah, no time you come to tell okugamba anti tuyina okukabira. Yeah, crying is legal. Eh, mateka ko. Era bamanyi okugamba okimanyi gundi teyakabye. Kuba kalombolombo. Yeah. Okimanyi teyakabye wadde sika. Kyokanga ina mwandu. Oloza siya ya musa. Nibabira judgmental. Neba kutema ko ogugambo. Yeah, negusasana. Bana abantu batema ogugambo. Kati bagumba lokusasana no obuza source. Biava kulumba. Omulaba yali seyefirayo. Mama yali asize emimwa. But we can save this. Yeah. We can save this. Netusobola recognizing omukulu ono. Atera netuwala okumuyita itako.
wetarudde n'oddeno. So bw'oba kituwala nti omubuuka, that is the problem. W'oyingira w'ofuluma, w'oyingira w'ofuluma. Ennyumba w'oyingira w'omukuba omugongo. Oba okitegeera? Wetaluleeta kano, gwate w'omuzabule akayita olyankuza, olyankuza kiki ennyo? Lino ddeyo ew'olye bannange. Muli okw'omukaayanira emmere, tebaaba wadde emmere. Really? Badda nawali wenyini waali. Ne balasa emboozi. Ne bamanyi ne mugamba. Okimanyi waleka ssente nnyingi naye embwa zino ziganye tufumbira emmere gye twagala. Waliwo n'abaagamba ku ssente nnyingi ze yakola. Alabika bazimutaddemu. Olwo baamuggya mu funeral service. Ne bamusokola. Ne bamusokola. Oh. Muzinoonye. Sitekedde kwa mweziri. Tagenda ne ssente. Olwo bali ku mukulu bamutaganjula. Kakanya yingise. Saagala kirowooza ko nalonga. It is really bad. It is very bad and yeah. Very sad. So, kuba manyi, oba manyi story gyegenda okugwira. Yeah, it is the whole family. Whole family again affected. Exactly, that's what happens. So, bwe mulaba munnamwe nga ayagala kusirwala in such a situation. Oba mumugalira, mufune ka store kano mumuteekemu. Simanyi yanyweddo omwenge, simanyi nafuuka ekizibu. Yeah. Mufune we muteeka, muteeke motoka mumuvuge, mumutwale mugamu ku makaga. Tokereza muntu kubaviirako nnaku. Yeah. Because bana abantu baviiriddeko bannaabwe ebizibu. Yeah. Gotasobola. Kugamba nti oba kati kino ngenda kyejja konte. Bonna ne babeera affected. Yeah. Kale bannaffe tubaagala nnyo era tubaagaliza okubeera obulungi. Alikome atakomera mpeera. Ebyama bya jjajjaffe Walumbe. Alina ekibuuzo ku nsonga z'omukulu ono kubanga ekituufu twali yagadde okubagamba ebyama ebisinga kuno. Naye nammwe mukimanyi nti ebisigadde bibeera bya nkizo ate tuba n'amateeka ge tutambulirako. So twogere ebyo ebisaanidde bye mba musobola okumanya ebitandikibwako ate wabakkiriza munnange n'ebirala ne tubibateera for now. Echo kye tujja okubagambako gwali baataddeko ekisa olimanya ebisinga kaawo. Weewaawo. Akume atakomera mpeera. Weewaawo. Weewaawo tena.